Mukama yebazibwe, mukama yebazibwe mikono gyaffe abalungi abatulaba ate era abatuwuliriza. Mukulikeyo mu program zonna ezibadde ku mikutu gyaffe, abadde ku program ezibadde ku Sauti FM, mwenna tubakulisaayo. Ate n'abadde mu program ezibadde ku Sauti Television, mwenna tubakulisaayo. Sawa wetutuuse, sawa ya misingi. Emisingi gikatinga cross, giba giri ku Sauti FM, nga giri ku Sauti Television, nga giri ku Sauti Media App, nga giri ku YouTube, nga giri ku Facebook, nga giri ku TikTok, wonna emisingi gisigala buli omu agifuna nga bwe giri. Mbakulisaayo ku mirimu, mukulike abatuuse waka, abatuni zedda Sauti TV, abamuli moti mwazi wanika, ebera mu Sauti TV sawa abiri munya, abatuni zedda Sauti FM, okusinzira ku frequency ye wamwe, nga guwasalo n'oganti ya tuwabakwata kukalimika Sauti yange. Abembali, chikumi mbili katonyeze mukaga paka Kenya, abali mbusoga, chenda munana katonyeze bili, abali mukampala, chikumi musanfu, katonyeze zero n'emirirano, abali emubende, chenda musanfu, katonyeze tanu, atene emirirano, n'abali embale, kuchenda, katonyeze satu, abali efutipoto. Abali efutipoto, abantu ba foti mbalamkize muno, paka Kasese, paka Rudeyo, yodamu kama jatu usama yengo. Mwemali ukwe kumida ku 90.3 Sauti FM Footpotro. Abali embalala, mwemali ukwe kumida ku 95 katonyeze 0. Tugusene program emisingi olunaku olwaleero. Mbakulisayo ababade kulanchawa. Mkulikeyo ababade kulanchawa. Twasazeewo nti wiicheno. Wiicheno. Boboli na program nga ya kugenda kufuna sendi. Nga ya sawa munana. Esawa munana zisanga watu useda. Nyinga ati wasuose kukana ni. Wasuose kwe yoleda mukisa. Nange kusawa tanu bantu se kukana ni tanu chitundu. Enjiri yaba ya simbu deda. Sawa musabu ne chitundu ulichimutu batu chimaze. Kusawa munana bobo ina appointment. Dachika satu ziku maru kuva kukana ni. Okuanga otu usejola gaku munana. Program eza munana, munana chitundu mwenda. So na, zigenda kubanga ziku asaganiziwa. Nga tukiriza mukama nti wiicheno. Katonda anga wali umulamu. Waliwo chogendo kufuna. Wiicheno waliwo chogendo kufuna. Waliwo mwaka kwa tuli mkumalako. Omwaka gwebye nsimbi. Tumalako omwaka ogwebye nsimbi. Omwaka ogwo gutandika first July ne gwetoloola kati ku Sunday nga asatu omwaka gw'ebyensimbi gugenda kuba gumaze okuba akatambaala. Yensonga lwaki mwezi guno gw'omukaaga bajeti yasomebwa ey'omwaka ate oguddako kati bajeti yasomebwa juzi ey'omwaka 2024-2025. Wano tubadde tutambulira mu 2023-2024. So budget ya Uganda 2024-2025 yago kusoma era kumande eja kuba etekebwa mu nkola. Yesu ngala kitwasala wonti wonna wali ekikutte katukowole Katonda. Twasala tukowole Katonda kubanga ye bwagamba nti ye tuwali agamba nedda siruyimba. It is a fact. Katonda bagamba nti ye tuwali agamba nedda. Nolecho tufuba nafu okukola party ya fe. Tuwana okukola party ya fe. So abantu batandise okuyola obujulizi. Mande abantu abajirimu bayola obujulizi. Tuesday abantu abajibademu bayola obujulizi. Wednesday abantu abajetabyemu bayola obujulizi. Nolecho tukwaniriza. Nti tosubwa Thursday, ate tosubwa Friday. Tosubwa Thursday, tosubwa Friday. Katonda inebi ntumingi byagala okukola, gwebera bubezi mu position yo. Okole ky'oteekeddwa okukola. Tukiriza Katonda nti agenda kuwa obuwanguzi, agenda kuwa obujulizi, n'abo obadde tosuubira. Naye nga, oli mwangu Katonda okukolera.
toli muzibu. Abazadde basobola okubanga bagamba oli muzibu. Abasomesa basobola okubanga bagamba oli muzibu. Abantu bonna abakugezezaako okuyamba basobola okubanga bagamba nti tosoboka. Eyo statement y'abaana b'abantu, eyo si statement ya Katonda. Statement ya Katonda egamba nti byonna biyinzika. Makko esula ya 10 olunyiriri olw'abiri mu musanvu. Abayigirizwa baamubuuza Mukama waffe Yesu nti ono mu bantu ani ayinza okulokoka? Makko 10:27 musanvu. Kristo n'abaddamu n'abagamba nti mu bantu tekiyinzika. Era ekigambo tekiyinzika oba tebiyinzika tebijja kusoboka. Ekigambo ekyo kyogerwa bantu, tekyogerwa Katonda. Bayibuli egamba nti Yesu n'abeetolooza amaaso, bwe yamala okubeetolooza amaaso n'abategeeza nti mubuuzizzaaki? Nti mu bantu ani ayinza okulokoka? N'abagamba nti mu bantu tekiyinzika. Naye si bwe kityo eri Katonda. Eri Katonda byonna biyinzika. Kati ekisinga okunnuma nti abantu enyiri bazikwatako bitundu. Abantu bonna bakimanyi nti with God all things are possible. Naye story tebagitandikira gyetandikira. Makko 10:27 musanvu. Abayigirizwa be babuuza Yesu nti mu bantu ani ayinza okulokoka? Yesu n'ayanukula abayigirizwa n'abagamba nti mu bantu tekiyinzika. Bangi kumwe betwogera nammwe, maama wo takkiriza nti kisoboka nti osobola okutereera. Bangi kumwe betwogera nammwe, taata wo takkiriza nti mu bantu takkiriza nti osobola nawe okufuuka ensonga. Era bazadde baffe bangi bali surprised. Katonda yabakubako obukubi byewuunyo. Beewuunya kye tuli abazadde baffe. Kubanga tulina tendensi mu buntu nti ekyalema jjajjaawo nekirema taatawo kigenda kulema. Naawe atolooze nti abaana bo tebakisobola. Naye amazima gali nti buli azaalibwa mu mulembe aba azaaliddwa kukyusa ku improvinga kw'ekyo bali we baakoma. Bajjajjaabo we baakoma, taatawo yali kale kaleko. Kati ate ggwe afunye n'omukisa okulira ebigambo bino nti watonde bw'okyusa ebyafaayo gwe togenda kubeera kale kaleko, gwe ogenda kutereeza ebintu. Gwe ogenda kutereeza ebintu. So mu bantu ab'ekyalo tebakulaba mu mulamwa. Mu bantu ab'ekika tebakulaba mu mulamwa. Mu bantu be wasoma nabo tebakulaba mu mulamwa. Omwana omuwala yayimba oluyimba bamuyita Gabi Ntate. Yagamba nti Katonda yakulaba mu bitole. Ng'ensi eraba tewaliwo mugaso oguli mu bulamu obwo, Katonda yakulaba mu bitole binene. Katonda yakulaba mu bitole binene. Kyekinjagaza abayimbi, abayimbi abayimba ennyimba zino ezaffe eza gospel nti baba babuulira njiri okuyita mu kuyimba. Abayimbi abayimba zino ennyimba ezaffe eza gospel baba babuulira njiri okuyita mu kuyimba. Nga tebakulaba mu kantu konna. Gabi Ntate yayimba nti Katonda akulaba mu bitole binene. So ffe abamu tuli bujulizi obutambula. Gye twakulira bye bataatulabamu, actually naffe tetwabyerabamu. Saagala kulaba wano muntu mulimbe nti kojja yali agamba nti embwa zinsinga kubanga ndi mwana wa muko, naye ng'ate nze neeraba nti nsinga embwa. Ebigambo ebisinga obungi bye batukomerera bitufuukira ekizibu. Ebigambo ebisinga obungi bye batukomerera bitufuukira yoleke yennyini ewedde emirimu. So nawulira ebigambo on a daily basis. Omwana w'omuko talina kyagasa, n'embwa ziba zimusinga, naye nange saafunamu muli ssuubi nti nze nsinga embwa. Wabula
obulamu buno bugenda bweyongerako waliwo ebintu bingi ebikyuka era kyenva mbagamba nti atannaba kufa togwa musuubi kuba Bayibuli ye ekwogerako ne bweti mumubulize sura ya mwenda olunyiri olwokuna Ecclesiastes chapter 9 verse 4 mubulize sura ya mwenda olunyiri olwokuna Bayibuli egamba nti wakyaliwo essuubi obanga obalibwa ku muwendo gw'abantu abalamu bwe babala ne bagamba nti mu nyumba eyo mulimu abantu mukaaga ng'oli omu ku bantu omukaaga abalamu abasula mu nyumba eyo waliwo essuubi yes era neefundikiranga egamba bweti nti kubanga embwanga nnamu esinga empologoma enfu Ecclesiastes chapter 9 verse verse 4 ekitabo kya Ecclesiastes ekitabo ekiddiridde Proverbs bw'ova ku Psalms n'odda ku Proverbs oddako Ecclesiastes omala Ecclesiastes ng'olyokoyingira Isaya omala Isaya ng'olyokoyingira Jeremiah so omubuulizi oyo abantu batono nnyo abatera omusomo kubanga yabbirawo akuba direct kakati omubuulize sula mwedonyi lwakuna Bayibuli egamba nti wakyaliwo essuubi bw'obanga obalibwa ku muwendo gw'abantu abalamu kubanga embwanga nnamu esingira ddala empologoma enfu so eyampitanga embwa at least yampitanga mbwa nnamu kati kubanga nayitibwanga mbwa ennamu kati Katonda yalaga nti siri mbwa ebigambo ebyo byonna bibaawo era ne binafuya ne bimalamu amaanyi kubanga tuba situsemberedde kigambo kya Katonda ekigambo kya Katonda kirina amaanyi mangi okusaanyawo byonna bye baakugamba ekigambo kya Katonda kirina amaanyi mangi okusaanyawo byonna ebyakwogerwako gw'oli kyenja era abatume bwe baali bagenda nga balinawo batuuse nga bajja babuulira enjiri ya Mukama waffe Yesu baboogerako ne bagamba nti baabo ba world changers those who turn the world upside down ebigambo ebyo bigambo by'amaanyi ab'oluganda mu bikola by'abatume baabalabanga bayingiddewo ne baboogerako ne bagamba nti baabo abakyusa bamukyusa nsi the world changers abaddira ebigambo ne baleeta ebigambo nga by'amaanyi nkyanoonya lunyiriri oli wano mu kitabo kya bikolwa by'abatume ebikolwa by'abatume baabalengera ne bagamba nti baabo abakyusa ensi ebikolwa by'abatume essuula ya 17 essuula ya 17 olunyiriri in particular lwa mukaaga bwe baatabaala ne babalula Yasooni n'abooluganda abamu okubatwala mu maaso g'abakulu ab'omu kibuga nga boogerera waggulu nti bano abavuunika ensi baze ne wano bano abavuunika ensi baze ne wano the book of Acts chapter 17 verse 6 kasomewo okumi oluzunguluza enekinzigirayo obulungi egamba bweti but when they did not find them they dragged Jason and the brethren and some brethren to the rulers of the city crying out these who have turned the world upside down have come here too these who have turned the world upside down have come here too enjiri etuuka mu bulamu bw'omuntu n'ekyusa ebibadde ku meeza n'evuunika kati nejjayo ekya Katonda
Dawudi kyavaga manti anteekeddeekedde emmeeza mu maaso g'abalabe bange. Naye enjiri bwe yayingira mu bulamu bwange, abantu abafuula ensi, those who turned the world upside down, when they spoke to my life changed. Nange kye saasuubira kye kyabeera mu bulamu bwange. Ensonga lwakyo mpulira ku Salt FM, ensonga lwakyo ndaba ku Salt TV, ensonga lwaki olaba nga luwe ekitambula, ensonga lwaki waliwo obujulizi nga njogedde bwogezi n'abantu, akyuse ensi yayingira mu bulamu bwange. Nagenzeeyo nga ngamba generation zonna eziri emabegawo zisobola okuba nga zaalemererwa. Okulemererwa kwabwe si kulemererwa kwo. Generation zonna zisobola okuba nga zaalemererwa, okulemererwa kwabwe si kulemererwa kwo. Engeri gye baali beerabamu, engeri gye baabalabangamu, ebyo byonna Katonda omulamu yabikyusa. Kasita ekigambo kino kituuka mu bulamu obwo. Olunyiriri olutegedde olwo, ebikola by'abatume essula 17, onyiriri lwa 10, onyiriri wa 6. The book of Acts, chapter 17, verse 6. But when they did not find them, they dragged Jason and some brethren to the rulers of the city, crying out, "Those who have turned the world upside down have come here too." Kati na kino njagalo kitegere omwe mtu kubachimbi kulide. Obwavu bwogwe butawanya weka, waluwa babufunamu. Emera joyitamu, waliwa sasuru omusaala. Luambera joyitamu. Ebimine ebyo byona bebisinga obungi ebigattirwamu abalwadde, bebagattamu abalwadde. Abantu babifunamu sente. Wanji. Abantu bafuna sente. Olwa NGOs, olwa organizations ezenjawulo, civic educators societies, bwezitos bonna bafuna sente lwakubanga olina embeera mwoli. Kati bano ky'ova olaba bamukyusa nsi, abavuunika ensi nga bwe baabayita, bwe baatuuka gye bali baalina obbakwata babatwale babaloope eri abakulu b'ekibuga, babategeeze nti bano abafuunika ensi, bano abakyusa ensi, the world changers have come here too. Amakulu gaakyo abalema bagenda kutambula kati association z'abalema ziba za kuvaawo. Bakasiru bagenda kwogera, association z'abakasiru zigenda kuvaawo. Bakigala bagenda kuwulira, association z'abakigala bagenda kuvaawo. Abalwadde endwadde ezitali zimu zigenda kuwona. These people who have come here, the world changers, they turn tables. Those who have turned the world upside down have come here too. Abavuunika ensi ne wano batuuse, baloopye eri abakulu mu kibuga, balina okuloopa kubanga baagala bagende bagambe balina bannamwandu bangi, baagala bagende bagambe balina bamulekwa bangi. And these orphans and widows, they have nothing to eat. Kati baliira ku bannamwandu, baliira ku bamulekwa. Bwe bajjayo sente ezirina okulibwa bannamwandu, ezirina okulibwa bamulekwa, ezirina okukola mu masomero, ezigenda okukola nga fees, nga tuition, nga ki, abamu tebibatuukako bannannyini byo, abalala bafuna bukunkumukwa. Waliwo abafunamu. Y'ensonga lwaki abafunamu bagolokoka, abafunamu bagolokoka, ne bagandi mubakwate mubateekeko emisango. Abafuunika ensi batuuse ne wano, ne wano baabano bazze basibibwe. Naye nga babasiba ki? Bayigiriza bantu njaga, bayigiriza bantu kunuusa mafuta, bayigiriza bantu kunywa mwenge. Wabula
badire sibano je baba de basiraniramu eyamafuta okuganusa eyenjaga eyomwenge eyobwamalaya eyabulikimu ne bachuuka gwaliwo ebuzi zaako nti abanusa amafuta mu bibuga ebyenjawulo bamanyi airport gye zibeera gwo inayo petrol station gyomanyi kwe batunda amafuta genyonyi waliwo kirowoozo ezaako nti aganusa embaale era gava ntebe oba gava ku bisaawe ebimu bye waliwo ekisaawe kiri eyo ndowooza etororo waliwo ekisaawe ekirala ekiri ejjinja omanyi nti amafuta g'ekisaawe amafuta g'ennyonyi gateekwa kuba ku kisaawe kya nnyonyi kyokka tegava mu taxi park kati omwana ono aganusa waliwo agamutuusaako naga mutuusaako waliwo agamutuusaako n'oyo agamutuusaako ndoza yagajjira ddala kwoyo agajja ku kisaawe era tebamuwa kikopo buba butono bwakuyiwa mu kiwero ekiwero n'akiteeka ku nnyindo n'alyoka atambula wansi ng'alinga atambulira mu bbanga yenna anuusiza amafuta g'ennyonyi ate atambuza bigere kati enjiri bweba egenda muddiza obulamu sitaani bwe yamubbako wateekwa okuba abaloopa mu bakulu b'ekibuga naawe Katonda agenda kuwa kye weetaaga bagende baloope wa sitaani bangi abagenda okulaba nga Mukama akikoledde mu wiiki eno bagende banoonya amayembe bangi abagenda okulaba nga Mukama akikoledde mu wiiki eno bagende banoonya amajiini bangi abagenda okulaba nga Mukama akikoledde mu wiiki eno bagende banoonya emisambu bagenda kunoonya ebintu bingi naye nze nagamba nti okubeera omwavu waakiri ngaggawala ne bandoga wangi okubeera omwavu nsanyusa abantu ntambule nga ti sirina mpalana sirinayo muntu antawaanya neba akasiddamu nakulowooza bwe mpita mu kkubo ntambula nga ziwaataani anankola ki nnyina kaki aa kanoonye Katonda abimpe ananwanira kanoonye Katonda abimpe ananwanira abantu bakwagala oli bubi that is why abantu bano batwala omusango mu bakulu b'ekibuga ebikola batume sula ya 17 olunyiri olw'omukaaga ey'oluganda egambe bweti bwe bataabalaba ne bawalula Yasooni n'abooluganda abamu okubatwala mu maaso g'abakulu b'omu kibuga nga boogerera waggulu nti bano abavuunika ensi bazze ne wano bano abavuunika ensi bazze ne wano singa saatwala Yesu kubeera mulokozi wa bulamu bwange ebigambo byonna kojja byeyanjogerako byandimbaddeko kubanga abantu bangi be babigambye ne bibabaako naye nange nafuna abawo ina amawulire agavuunika ensi so ensi yange ey'okusiraana ensi yange ey'okwavuwalira ddala ensi yange ey'okubeera lujjuujju ensi y'okubeera ekitagasa bwe nakkiriza enjiri ensi eyo n'evuunikibwa era kati ntuula ku mmeeza wamu n'abalangira ntuula ku mmeeza wamu n'abalangira ekisinga okunsanyusa nti abatwogerako ebigambo ebyo Katonda atukolera nga bakyaliwo ne tutula watasobola kutuula ne twogera ne batasobola kwogerako nabo ne tuyingira mayumba gammwe ne twogera nga bali tamumanyi nabo bafaanana so nkwegayiridde gwe alina ky'oyitamu kkiriza Yesu take Christ abantu batekinze ebintu ebirala they have taken alcohol they have taken wrong ways and nothing has been sorted but when you take the way of Christ it's just a matter of time things must change byakyuka nawulirayo omuntu nga mpeera obujulizi mabegakaawo n'agamba nti yali ayagala Katonda akoleyo ekintu eki
mbwa ulirenga nange nkola yo ku statement y'oluzungu. So yali convinced nti sina kye nasoma, sina kye ntegera, sina kye manyi, nga naye ngera naye awulira bantu. Naye abantu nga boogedde luzungu ne basula enjala. Ekisa kya Katonda ky'ekikola enjawulo so si luzungu. Nkiddemu, abantu boogedde luzungu ne basula enjala. Abantu boogedde luzungu ne babulwa ekyokulya ne babulwa emirimu. Tulabyeyo abantu kibi nnyo era kitalo nga beetuze n'aleekawo empapula ze zonna nga diguli yazimalayo. Eyasembayo okwetuga oba eri bitundu by'e Kenya n'ateekawo diguli zonna masters azirina performance nungi n'ateekako nti ekimuleetedde okwetuga anoonyeza omulimu emyaka munaana omulimu ogwabula yaddayo n'asoma diguli endala nga ntidowooza bachelor's degree yemulemeseza n'afuna masters kati ate story n'ekyuka gy'abadde anoonya emirimu kati nga bamugamba nti ate baagala wa degree emu. You know, onoonya omulimu ng'olina ebiwandiiko ne bagamba nti sole no vacancy, n'ogenda oyongera ku bipapula ne bagamba nti sole you overqualify. You know, kati ffe twazula ekireeta enjawulo ye Katonda, obulamu bukwase Katonda. Osoboka, oli kintu kitono nnyo mu maaso ga Mukama Katonda okola ku nsonga zo. You are too small. Ennaku zino mbadde mbuulira enki ne mbagamba naye nakyogera ku mande na kati nkiddamu, oli mutono nnyo mu pulojekiti Katonda zaakola. Nti ensi yonna, pulojekiti y'ensi yonna Katonda yamutwalira nnaku mukaaga. Buli gye twagala okufulayinga okugenda, buli gye twagala okugenda okutuwalinga, buli gye twagala okugenda okunoonya ku ssente, amawanga ago gonna na buli kyabugagga ekiri mu ttaka byonna byonna byamalibwa mu nnaku mukaaga. Katonda taddangamu kuteeka mafuta mu ttaka, taddangamu kuteeka diamond oba gold mu ttaka, taddangamu kuteekamu kintu kirala, byonna byaggwa mu nnaku mukaaga. Olowooza wenkanankana amaanyi g'okwawula ennyanja ku lukalu? Katonda bwe yateeka amazzi gakomawo teyazimbawo kisenge. Wotuukawo neweewunya n'okwewunya nti waliwo omusenyu, buli nnyanja weekoma waliwo omusenyu ogutali mu nkokotosi, teguli mu seminti, oguyoolako bw'oti n'ogukwatamu nga n'oguzaawo. Buli lubalama lwa nnyanja lujjudde musenyu ate ogukuumuuka, so omusenyu oguli mu seminti yalagira amazzi nti stop, ne gakomawo, tewasiga newasigala nga lukalu. So nga ate tulabye abantu abataddewo ebisenge bagana amazzi okujja gye bali nga be baagalumba. Naye bw'onoolambulako ku hotels ze baazima nga ziyingira mazzi oba beaches, ojja kusanga nga amazzi gaabuuka ebisenge ne gareclaiminga ekifo kyago. Nkiddemu, bw'onootambula n'ogenda wali zi beach, n'ogenda wali zi hotels, n'ogenda gye baenkurochinga ku mazzi naddala ag'ennyanja ne bateekawo ebisenge ne bateekamu seminti oli mbu wa mu mazzi, ebisenge byabwe obirengera nga biri eri wakati mu nnyanja, ennyanja yakomawo n'ekoma awantu nga tewaliwo kisenge. Ekisenge tekigaana nnyanja. So God is a miracle worker. God is a God of wonders. Katonda asobola, era nyina okukkiriza nti wiiki eno ekigambo kye baakugamba nti tosoboka, egundi walema, naawe ng'olabanga yalema, naawe nga weerabanga atasoboka, ekigambo ekyo Katonda agenda kimenyawo wiiki eno. Nkusabira era nkusaba ojje kukkana nitusabe, oba oli mulokole oba toli mulokole, bw'otunulamu bw'oti Katonda alina by'akoze eri omulokole n'atali mulokole. Ddala wabaddewo amaanyi
gaya kwambaza nga tonaba na kumukiriza kubanga botunu yabyo yisem omana yimba na bosa yaganti betunu yabyo okoze mubulamu bwange ne neewunya okwagala nekisa nali sibisanira teri mwana wa muntu ayinza kola byokoze ndigamba abaana bange era bali kuyita Katonda ebintu byonna Mukama byakoze tobyerabira emyaka gyolina gwe ali mukuliriza enjiri eno ali mukuliriza emisingi gino emyaka gyolina kibadde kisa kya Katonda omana yakukola statement yes yagan okwagala a statement nekisa nali sibisanira gye twatandikidde mu kitabo kya Marko 12:7 abayigirizwa bwe baguza Mukama ffe Yesu nti naye mu bantu ani ayinza okulokoka mu bantu Yesu n'abeetolooza amaaso kye yatandikirako abantu abasinga obungi tulina mu nnyumba emu nakati mutudde wamu naye buli omu takkiriza nti mwena asobola okufuuka bilioneya abalala balina n'ensonga ennafu omukyala aga nti omwami bw'anaafuuka bilioneya ajja kunyogerako abakazi eyo nsonga naye eri awo omwami naye agamba nti omukyala bw'anaafuuka bilioneya ajja kunjogaako ne kune kale abantu bali mu nnyumba ngabakulu benyini boti byomutakkiriza mune kufuuka kintu chokate n'abaana nabo beekuba ebikono era totyanga bantu betusanga mu kibuga abatukuba enkokola abatukuba ebikono abatutereyo amakuuli kubanga ebintu ebyo otya byabwerere nti ne mu famire mu ebiri before you even meet strangers who desires to resist you, you have already been fought by your own. Fetulwanye ntalo byetukoze bizikire nga tulwana n'abamu nyumba nga bebalwana bizikire bawandiise ebiwandiiko bazikize emirimo gya Katonda naye ekiva eri Katonda teri mwana wa mutu akizikiza kiwandiike mu pulogulaamu y'emisingi ekiva eri Katonda teri mwana wa muntu akizikiza era nga bwe teri mwana wa muntu asobola kukikolera bwe ntunuulira by'okoze mu bulamu bwange ne neewunya okwagala n'ekisa nali sibisanira teri mwana wa muntu ayinza kukola byokola ndigamba abaana bange era bali kuyita Katonda toleberanga tolegezanga togwanga mu maanyi ng'ogamba bagolokose babimalewo singa sort media yaggwawo dadadadadda gwagikola emiryango osinzira na bbali omala budde n'ab'omu nnyumba yabalema kubanga omulimu ogwa Katonda teri agukyusa House of prayer yalemerawo amaanyi tugajjawa tetulina Katonda yatuwa amaanyi God is our strength in our weakness God is our strength tulabye Katonda ng'abeera maanyi gaffe okusooka nakola byetwali tutasuubira natwagala natuteekako ekisa okwagala n'ekisa nali sibisanira era teri mwana wa muntu ayinza kukola byokoze ayinza kukola byokola taliyo so tamanye bumanya kubikola n'abiteekawo
amanyi n'okubikola n'abikuuma. Wanji tamanyi bumanya kubikola n'abiteekawo, amanyi n'okubikola n'abikuuma. Abantu bakwagala oli bubi, singa Katonda nyambo lwali n'otegeera nti okwagala kw'abantu abasinga obungi eri obulamu bwo bakwagala oli bubi. Nkugambye ekyokulabirako nga kyangu nga kya mitwe gy'amaka gyombi, nti omukyala taagala mwami waasukka ennyo ate ajja mugattako abakazi abalala. That's the assumption. Omwami taagala mukyala waasukka ennyo ate ajja mujemera, ajja mujooga, naye nga birowoozo bulowoozo. Kubanga singa sente ezo zibaddewo ewaka, wandirabye ng'omwami owewukiddwa mu bintu bingi. Kyoyita okujooga kye ki? Kwe kugaana okusasula tuition? Kyoyita okujooga kye ki? Ye mukazi okwegulira emmotoka ye? Naye tulabye wano abakyala abali obulungi nga bagulidde abaami baabwe emmotoka. Wanje tulabye abakyala abali obulungi wano mu Kampala. Kuli naamuleetera Range Rover ku birthday, kabiiki. Wanji bwe gutaba mutima mubi, kabiiki. Oli naamusimba Range Rover mu mannya ge, naamugamba happy birthday. Buli musajja nawulira nga agamba singa omukazi akoze bw'atyo, naye ng'ate gwe wenyini tomwagaliza, toyagala asukkewo kati era kkiriza akuleetere amandaazi ku mazaalibwa go, kubanga talina kyasobola kugulira, talina na kugulira suuti, talina busobozi. People limit other people. Only God will open a door for you, for your success. So singa ffe abamu mwenga temunaba na kutukyawa abatukyawa, kubanga sibona nti batukyawa, singa ffe abamu bye tuli meeting zatuuzibwa mu famire mwe tuzaalibwa, we tukulidde naye ku byalo we tubadde, abantu abandi tumyaka lw'okufuuka kye twafuuka beebo nga bwe bamuggyako omusaayi ne bakuggyako omusaayi gukwatagana. Gye muli abooluganda mukyaliyo, ngende maaso n'emisingi. Don't worry, God will not seek for public opinions to do something in your life. Teweraliikirira, Katonda tagenda kubuuza bantu, tagenda kuteeka olukiiko lwa kyalo abagambe nti bwire ono mbeeko kye mukolera. Ajja kukolera bwire against Wanyama's will. But who cares? Abatulemesa bantu baffe, enensi tetulwanagana na bisolo, embwa eboggola ne statement yayo togitegeera bulungi, otegeera kimu nti ekugaanye okukyamawo n'ogenda, naye omuntu ayogera n'otegeera n'osibibwa ebigambo bye. Kati wiiki eno esala zendi mu kusaba ku Canaan Land, sala zoogera kimu kyokka, Katonda ajjawo ebigambo ebadde bikusibye. Wiiki eno okugituusa ku Sande, Katonda abeere ng'akoze ku byetaago byo, moso financial needs, abeere ng'akoze ku byetaago byo. Abalwanagana ne projekiti yo, Katonda abakuba emikono bagifeeko, abakukuba emikono Mukama yaba abakuba emikono, abakukuba enkokola Mukama yaba abakuba enkokola, abakulinnya ku kigere Mukama yaba abalinnya ku bigere byabwe. Katonda bw'aba agambye okuviirayo taleka kiramu. Kyava ayogera ng'agamba mu Isaaya na mu 5 olunyiriri olw'okubiri n'olw'okusatu nti ndibakulembera n'entereza ebifo ebitali bisende, nemenyamenya, kitegeeza bw'aba yaze kuyamba, aba yaze kuyamba.
nemenyamenye bisibe byekikomo nentemateme bisibe byekyuma nendyoka nkukwasa obugagga basebo ne banyabo okukola kirungi era nsomesa kukola obulamu bwange bonna siryangako byabwerere nange nkeera kukola nejenapuliranga kojja gye yanvumiranga era nalyanga byenkoleredde weewaawo saabiryanga nga bwe nabikoleredde naye siryangako mmere yabwerere naye okugaggawala Katonda yakugaba oba nkiddemu okitegeere okugaggawala Katonda yakugaba kyanvudde agamba nendyoka nkuwa obugagga obwakwekebwa osobola okukola nga gw'osooka okuzuukuka nga gw'osembayo okwebaka naye ng'okugamba nti leeta miliyoni egi bakutume Kenya ku bigere okugamba nti leeta miliyoni emu tolina gy'ogijja so agamba nti ndi kukulembera Isaaya essuula 45 olunyiriri olw'okubiri n'olw'okusatu ndi kukulembera n'entereza ebifo ebitali bisende ndi kukulembera n'entereza ebifo ebitali bisende ndimenyaamenya enzigi ez'ebikomo n'entemaatema ebisiba ebyekyuma era ndikuwa ako kamaakinge era ndikuwa God gives wealth. God makes people rich. Only that, tewerabiranti, you have to do your part. But as much as you are doing your part, you need God's approval into His riches. Hira ndikuwa obugagga. Chena gamenti generation yondala. Era ndikuwa obugagga obw'omukizikiza n'ebintu ebyakwekebwa ebiri mu bifo ebyekyama bajjajjabo bye baagezaako bazadde bo bye baagezaako bakulu bo bye baagezaako ekibuzo kiri nti baali bagezaako nga bali naani weetaaga okuwa Mukama obulamu akukwate ku mukono otambule nga totambula nga bw'olowooza ng'otambula nga bw'ayagala bw'otambula nga bw'ayagala ebyalema abalala bonna ogenda kubifuna nasoma n'abantu bangi na dropping out nze gw'oyinza okuyita musomo gw'alema abaagimalako tomanyi gye bali naye Mukama bwe yankwata ku mukono ebintu byakyuka ata kukwata ku mukono kubanga naawe oyagala ate mbawerera amagezi kikulu nnyo okwagala Katonda nga ye n'omwagala kubanga tolina Katonda mulala omwana ayagala bwagazi muzadde we n'amulabamu abalala bonna kye batamulabamu n'amanya nti this father of mine ayinza okuba ina shortcomings n'ebirala naye yeye taata yekka siina taata mulala omwana n'ayagala taata atayagalika omwana n'ayagala maama atayagalika kumbe ekyo ky'otaddewo ate kiina eddala eddala kwekigenda okuteeka nti oyo gw'oyagadde naye muli aba akimanyi nti omwagala kati ebirowoozo byakulinako oluusi tobitegeera era abaana basomeddwa mu ddaame nga be basika nabo baba tebakisuubira alaba bulabi nga bajjayo eddaame bagenda okusoma nga ye musika omuzadde baba ali disappointed obusika bulekera atanaba kwogera anji omuzadde baba ali disappointed obusika abulekera atanaba kwogera n'alamba n'owulira ng'onoamuwadde naye mukulu amuwadde n'omukulu amuddako amuwadde n'omulala amuwadde n'agamba naye omusika wange eyo yow'emyezi ebiri ekitegeeza nti abasoose
temumu impressinze abana abambaroza nti okubazaala kuza musango alo abana abambaroza nti okubazaala kuza musango era bakubuza nze nakugamba onzaale ekyo nti bakibuza bazadde bokka bakibuza ne Katonda ani yamugamba okuntonda nuleete ekyejo mu nyumba ya Mukama olina bye weetaaga tebinaba kufunibwa mu kifo ky'okusaba n'odda mu complaininga ani yamugamba okuntonda n'abanga ani yamugamba okuntonda nzampe n'abanga nzampe so weetaaga okubanga oyagala Katonda n'omutima gw'okubanga tolina Katonda mulala tutegeregana bulungi kati mukumwagala n'omutima gwo gwonna ate naye mwagenda okugambira nti no generation yeene ebaddewo n'endala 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 waliwo bye bataasobola kulaba kubanga tebankolako mukwano Katonda akyogera bulungi nti njagala baba njagala ffenna yatutonda naye oliwo abagamba nti ffe tujja kumwagala oba tulina ekyokulya oba tulina kyakulya oba tulina ekyokwambala oba tulina kyakwambala tujja kumwagala n'omwagala naye n'akwagala n'akuddiza okwagala tutegeregana bulungi kati bw'akwagala ayogera mu ngero 8 olw'ekkumi n'omusanvu n'olw'ekkumi n'omunaana ng'akusimba obugagga engero essula ya 8 Proverbs chapter 8 verses 17 to 18 njagala abo abanjagala kye tuli mu kukola wiiki eno tumulage omukwano tumulage olukundo omwaka gw'ebyensimbi guno tugumaleko bulungi tuyingire omwaka ogujja nga gye tulaga tulabayo wiiki mwaka ogujja ogw'ebyensimbi gutandika ku mande agamba nti njagala abo abanjagala n'abo katono tukutuseemu gurupu endala ate n'abo abanyiikira okunnoonya balindaba waliwo abamwagala ne wabaawo ate abeesobola mulega tujja kunyiikira tumunoonye awo n'alyoka ayogera mu lw'ekkumi n'omunaana nti obugagga n'ekitiibwa biri nange you find God you find riches you find God you find honor riches and honor are with God tononyeza walala togena mu masabo togena mu bintu bikwononera budde obugagga n'ekitiibwa biri nange waliwo abagagga wadde nga tebayise wa Katonda kyava ayongerako nti obugagga weewaawo obugagga obwenkalakkalira togenda kubeera mugagga partially ogenda kubeera mugagga permanently obugagga n'ekitiibwa biri nange weewaawo obugagga obwenkalakkalira n'obutuukirivu era mukunoonya Mukama olw'ekkumi n'omwenda akugamba nti ebibala byange bisinga zaabu obulungi onoonya Katonda n'onoga ku bibala ebibala byange bisinga zaabu obulungi weewaawo zaabu eri gye bayita ennungi refined gold n'amagoba gange gakira ffeeza ennonde amagoba agali mu kunoonya Mukama tegagambikako so nkwaniriza wiiki eno bw'oba tosobola kujja ku Canaan weekumire ku Salt FM weekumire ku Salt TV twasazeewo ne tugamba wiiki eno ku ssaawa 5 nange mba ntuuse ku Canaan lancha wetandika ssaawa 4 abaweereza ne batandika okuddukanya service ssaawa 7 n'ekitundu byonna biba biwedde abakirezeeko bakirezeeko osobola okukola program n'omuntu naye n'osooka okima okuganja eri Mukama ku 8 n'osisinkana omuntu oyo 8 kitundu ng'omaze okusiringa ddiiro yes obugagga n'ekitiibwa biri mu mukono gwa Katonda
ebigambo bya wawulira byonna bigenda kkoma. Nasoma olunyiriri ne runyamba. Nali manyi nti nja kusiraananga kkojja bwe yali ng'ayogera. Kubanga era nga ndaba nze sinawe ndiziikibwa omwana w'omuko taba na wanaziikibwa. Aha. Nensoma olunyiriri olwasaanyawo ebigambo byonna bye nali nagambibwa nga mmaze okulokoka. Kubanga bangi abatana bakulokoka nga toberangako musiraamu naye ng'ate tosomangako ku Bayibuli. Ate ng'ebiba biri mu Bayibuli. Ebyaffe tebiri mu bulokoso w'ensi. Yeremiya essula 23 olunyiriri olw'abiri mu omwenda. Jeremiah chapter 23 verse 29 egamba bweti, ekigambo kyange tekifaanana muliro, bw'ayogera Mukama, era tekifaanana nyonde ya sayasa olwazi. Jeremiah 23 verse 29, ekigambo kyange tekifaanana muliro, bw'ayogera Mukama, era tekifaanana nyondo eyasaayasa olwazi. Abantu batugamba ebigambo ebibi ne bituuka okubanga byakola olwazi ku mutima. Abantu batugamba ebigambo ebibi ne bituuka okubanga byakola olwazi mu lugendo lwaffe. Abantu batugamba ebigambo ebibi ne bituuka okuba nti twafuukanga abasitudenti umo ya kasasiro. Ate mumanye eddagala lya kasasiro muliro. N'otuuka okubanga ne bwe mba njogeranga bino era tewekkiririzaamu. Toli bulungi naye tokyayagala. Kubanga olowooza n'okulooza ng'olutalo lunene. Olabira ddala nga kijja kutwala emyaka mingi w'olituukira okulowooza kulowoozebwako nawe Katonda akulowoozeeko. Enseri bayagwawo. Apaana. Katonda omukkiriza kati era n'akulowoozaako kati. Kati n'olunyiriri nalusoma emyaka nga 25 egiyise. Wakati w'emyaka 25 27 we nalusomera. Ng'agamba nti ekigambo kyange simuliro. I surrendered. Ne mugamba Mukama, ekigambo kyo muliro, sikiwakanya. Yokya ebiri ku bulamu bwange. Yokya. Ekigambo kyo nnyondo, sikiwakanya. Yasaayasa ebiri mu lugendo lwange. Byaseeyase. Abange sibayita kubasabira nga nze ndi musibe. Bye tuyitamu tebigwayo naye ebimu byebyo ebiteekwa okuyitibwamu abantu balamu. Waliwo olutalo olw'omu muzigo. Ne wabawo olutalo ng'osimye omusingi. Ne wabawo olutalo ng'okomerera. Ne wabawo olutalo ng'ogiyingidde. Abantu be weeyitidde bennyini bajja bakusanyukireko ne mubaamu abalogo. Wabawo olutalo ng'oli singo. Ne wabawo olutalo ku mbaga yo. Abantu be weeyitidde bennyini ne bakuleetera ebirabo eby'eddogo. Era bannayuganda bangi tebakyakwatira ddala ku birabo. Ku mikolo, ku mbaga, nti ebirabo mbiteeke wali, bwe mubiteekayo, tebabitwala, babivuga ne babaako gye babiteeka, biyinza n'okumalayo omwaka nga tebabikwatangako. Abamu bamala mwaka bamala okuzaala si kulwanga lwa yali aleese eddogo ly'obutazaala. Naye nga mu bantu ababadde baseka abatadde amannyo okungulu ku mbaga, mwe mwabadde ate abalogo. Naye waakiri nnwana olutalo olwo olulungi naye nga nvudde mu baadiba. Waakiri nnwana olutalo olwo olulungi naye nga nvudde mbapangisa mpananira akalina yange. Entalo ezimu nnungi endala mbi. Ngenda ne ntunulira His Excellency the President of the Republic of Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Ali mu office nambeji. Nena ali mu office nambemu. Yeta gobu kumi tata. Bamu kuma to the extent.
nti amakuba agamu tugenda okugatuukako nga baagasibye bw'anaayitawo banaagata. Naye ndowooza wandibadde ogamba nti ekikubonyaabonya lwakuba toli wakitiibwa. Gy'okoma okuba nti embeera evuddewo sitaani ate nga naye abuuka ng'agenda kuleva eddako, naye Katonda bw'aba atandise omulimu agumaliriza. Katonda bw'aba atandise omulimu agumaliriza. So kisoboka okuba nga baakumettametta agagambo, baakusigasiga d'obusa, baakuteekako buli kintu kyonna, baakuteerawo enjazi, baakuyiwako kasasiro mungi. Offices mwandibadde ojja ebintu ate gye baateeka kasasiro ewamu tolina kye babakola, naye tebaagala nakuwuliza. Naye Katonda agambye nti ekigambo kyange si muliro, ayagala kwokyera kasasiro oyo. Katonda agambye nti ekigambo kyange si nnyondo, ayagala kwasayasa ekyo ekiringa olwazi akimalewo, akyaseyasa ate akyokye. Kuba tuli fenna, n'olwekyo kkiriza nti wiiki eno mulimu ekintu kyo. Kkiriza nti wiiki eno mulimu ekintu kyo. Era nandyagadde nnyo gwe alina omukisa oguli okumpi n'ekibuga oyitire ku Karani 5:00 awo musanvu kitundu nja kuba nkutadde. Genda mu meeting, genda mu diiru ng'empapula zo zisabidde, proposals zo ng'ozisabidde, bajeti yo ng'ogisabidde, quotation yo gisose ku Karani tusabe. I will release you in time and I will release you with the blessings of God. That's all you need. Oteekwa okuyita ku kye baakuteeka mu kkubo, oba kigulumivu ajja kukisenda, oba kisibaganye sibaganye ajja kukikutula, oba kyakyuma nga kyeyita kigumu agenda kukitematema. Katonda yajjayo ekitala, yajjayo ekitala. So wiki tugenda kugivuga bwe tutyo, tugituuse ku lwessande, tujja kwosaamu lwa mukaaga lwokka. Sande ngenda ku anointinga buli muntu yenna osobole okuyingira mu first day of the new financial year ng'oyambadde amafuta ga financial year mpya. Kati tuli mu kusaba ti waliwo kintu kya feneki ekigenda okulemerayo okusigalayo mu mwaka gw'ebyensimbi gwe tuziyazinga nkiddemu. Tuli mu kusaba, tuli mu kulemerako, tiwaliwo kintu kya feneki ekigenda okulemerayo mu mwaka gw'ebyensimbi mu wiiki eno. Yes, olwaleero lunaku lwakusatu, tumazeekeeza ennaku esatu, enkya lunaku lwakuna, jangu ku lwokuna, jangu ku lwokutaano tumale kusaba, olyoka odduka oteekeyo ky'oteekayo eyo gy'oyagala business. Sunday era service ejja kkeerako, Sunday service ejja kkeerako, era nja kkeera ku kituuti ku Sunday tusabe. Kati awo mwenamba anointinge n'amafuta tulyoke tuyingire wiiki ejja. Ekisibo kitandika ku Monday ng'ennaku z'omwezi lumu, era tujja kukwata time yaffe bulungi. Leeta bye tusabira tusiibe, nkuteekeko amafuta odduke, ogenda owenyingire mu bajeti empya. Katonda nga bwali omulamu. Nolwekyo nzikiriza Mukama nti bangi muweereddwa omukisa ate mukyaweebwa omukisa. Era nzikiriza Katonda nti tewagenda kubawo kigenda kuzza mabega. Yagala Katonda naye akwagale, kubanga obugagga n'ekitiibwa ebyenkalakkalira biri mu mukono gwa Katonda. Twesange ku Canaan Land enkya, twesange ku Canaan Land ku lwokutaano mulankya waziri nezisigaddeyo ziyingiremu. Ate nkusabira Katonda cheque zo zijje, transfer za sente zijje, draft zijje, payment zikolebwe wiiki eno. Tuyingira wiiki ejja ng'eno sente Mukama azitadde ku akawunti yo. Kampani zisasule, bobanja bakusasule, ne babadde tosuubira Katonda bateekemu omuliro erudde eyo, abaseeseemu baleme okuyingira next financial year nga tebanakusasula sente zo. Nkikusabidde mu Kristo Yesu Mukama ffe, amiina. Mbagaliza
okusigala ku salti kuno kambalekero munyo okusatu amawulira amalungi dala era gategeze ne munota gasubwanga ate abali ku salti FM kambalekere program lindirira ku salti FM paka sawanya kama abampero mukisa emisingi jalo jikome wano tusinkane ncha tusinkane ne kukanani shalom. Soul Television.